Ugandan lifestyle, amanya nze siga wamunishide. Mwebale kulaba kusano kugoberera. Embozi zino zonna zonna tubeerawo ne Nasifu Sali. Manyolusa manyo okwegaana nti tabeerawo. Tuli ne Nasifu Sali era nga tuli wano emutundu ku Madaala ne President w'abankuba Kyeyo. Amanyi abamu bagamba tuli President w'abakadamu. Susi bankuba Kyeyo. Baba kyogera mu bukya. Naye mwene ensonga. Nandiyagadde tulungamye ate tuwengane amagezi. Kasitona nsuubiza nti tujja kutabuka. Just tuwabulemu katono. Kubanga ensonga z'okuyitawo kuwali eri ziyinza okuluma abantu abamu. So ensonga eriwo ku social media ne walala wonna wonna. Ensonga ya mukalunete. Mukalazi. Yani oyo. Orogwa mungamba. Kituufu mukugamba. Naye soko obulira abantu abakwetaanze bayinza kufuna bati. Mugamba mutya abalabi baffe. Amanya n'eddoboozi Calvin Kayanja, President w'abankuba Kyeyo. Tubeera wano ku ofiisi yaffe nga tulaba engeri gye tuyamba abo balina ebizibu ebweru n'abo bonna abaagala okugenda ebweru nga bayita mu makubo amatuufu. Emirimu egy'enjawulo tuba nagyo ssebo, tuwonyeza abantu obwavu abaali bakadaama kati ssebo bali mu eyo Dubai beekolera bwa waitress kirina kata beeyagala. Bakolera ddala bulungi nnyo. Bulungi nnyo. Kale mu ngeri bw'etyo President ensonga eriwo twagala tutangaze eggwanga kubanga betisa abantu abatalina musango nebala abantu bakyamu asimanyi mu kino ani mukyamu ani mutuufu naye gwe kyemmanyi onsinga okutegeera ku zino ensonga abantu bagamba nti omwami omukalazi ayina engeri gy'alyamu akasente kaabwe talipulayinga amasimu ensonga eyo gwe muntegeerayo oyinza gita kutootya. So ensonga ezo nziraba nabangi abantu ukiridde okulaba nti nteekako ettaffaali kuki ekibuzaabuza abantu ku intaneti kuno. Mumanyi ekintu kino gye tukijje. Myaka mingi twagala nnyo abantu bagende ebweru nga bayise mu makubo amatuufu. Si bino ebya online. Sima empeereza message ku WhatsApp, ate teeka sente ku mobile money, kati ate visa yo yiyo, gyenda ogirage ku kisaawe. So ebintu ebyokukukusa abantu. Bwe tulaba omuntu yenna abyenyigiramu n'abiranga, njagala okumujjukiza nti kimenya mateeka. Ate era kyabadde kyankwasizza nnyo ennaku. Muganda wange SB4 ne Alan Cruz kuba baganda bange tuli bavubuka na bavubuka. Si mwe abandi badde balanga bino. Naye mu kino ensobi yaabwe etono nnyo. Kuba munnange tebamanya kijje kiyinza kuba. Ani nkubuulira, si be bandi badde balanga bino. Kozi nze mbadde mba rigardinga nga ba professional journalist. Nti bayina obuyigirize ku mulimu gwe bakola. Toyinza kuvaayo eri eyo otya ne weetulisizaako bomu n'olanga bulanzi muntu. One, amateeka galagira nti langa omuntu kebe TV ng'omaze kakasa license namba gy'eri. Baatuukayo Dubai ne balaba ebintu. Ani nkugambye teriiyo muntu akkirizibwa kutwala muntu bweru nga talina kampani wano. Nga gavumenti ya Uganda teyamuwa lukusa kutwala abantu bweru. Gavumenti ya Uganda ng'eyita ministry yaayo ya gender, labor and social development. Yeyina okuwa layisinsi yokka okutwala abantu ebweru. Mukaluneti agirina. Omwana yali ku website, alina website, alina YouTube, Facebook. Kati nze ka nkubuulire kino. Woofiisi z'e Dubai tuzimanye ez'abafere. Leero ogisanga wano, enkya n'otagisangawo. Ate abana Uganda mwenna ka mbabuuse. Teriiyo muddugavu okuleka ng'olina obutuuze bwa Dubai ate bwetagaba ne bano bangenze Dubai bukulu teri yakkirizibwa kugulawo wazaalibwa eyo ate era ne bw'ozaalibwa mu Dubai tofuuka mutuuze. Okimanyi bulungi na wano waliwo omugwira asobola okugulawo kampani. Kituufu. Waliwo omugwira asobola okugula wano kampani. Kituufu. Waliwo omugwira amateeko gamanyi bulungi tosobola kugula kampani ya leba wano ng'oli mugwira ne bweba kampani yonna ne bweba kampani yonna. Nebweba genda mbitabo. Nga betting ndaba z'abayindi. Hadi chenku gamba. Nebweba kampani yonna. Tosobola kujigula wanongo limochi. Na dala zine zali recruitment ezili sensitive. Kozi ziri mu bulamu bw'abantu. Mukala z'aba mu Uganda. Ati tayinza jigulawo Dubai. Dubai ya setting eteeka lyayo ng'omuntu yenna gulawo kampani Dubai.
aina kubera munansi njagala abami abo batuprovingire paper waka wawe ne mpapula ko basasulira musoro gwe Dubai ndi baina yo recruiting agency tiziri yo echitu lume nyo ne chitulumye mitwe be offices za abaferezi ye Dubai zijude ndi abantu bakulietinga bu office wabo Dubai yensi naye bana abachala bavude babakozesebwa bukozesebwa anti kankubulire kino mukalo necho kuleka nga atugambye ye office yajigula wati atali mu Nansi ositegera bulungi kubanga tosobola kugula o company mu UAE inga toli motuze ogenze bukulo lina ku visit visa UAE ingo ina company ati nkugamba kino yazalibwa yatulage mama we ositegede so yakubisiza banomo pira yakubisiza banomo pira kozi na yati mai mukalo ne tali legit na ye oba bantu batono beba face zobo buzimu nenga walu abana banyi abafunya emirimu yes katika nkubulire kino na ye okirizibwa okulanga toyinza kulanga kintu kikyamu sitani ne bwaba mukyamu ne bwaba akoze birungi bitya tayinza kweranga atya company zitwala abantu ebwe size ziri mu mulwana teri yo company twala abantu bwere mu mulwana abantu kituvu kye nyintu bakibasomeseza bakimanyi okigera wano besiba ku malaya ali Dubai tukimboka tukutwala ofune 10,000 e Dubai okola mulimu kyo kufune 10,000 oyo malaya alina professional oyo naja yinzo kola toyinza kugamba mtu ndio genda funa bwe. Eh kitufu mucha. Katoso sina kumuzula mu chichi asobola kola. Eh kitufu chili ndio yomchala malaya. Yes, malaya atali proud. Si chiyingira mu. Nekati govudeli olokuba mwagala okumaketinga. SB fera wasulu obuyinja. Fabali bakukiririza mwa wetu adukira. Ne mukwata ku bantu abali e Dubai abali stranded. Ne mutalondobo ku street no sanga malaya ali ku mirimu jo lokuba mwagala ku marketing omufere imbu ono njagala kumujja mu bwa malaya mufunire emirimu wana amanya bakolo bwa malaya na tutereze mu ku teri bujulizi bumulaganti mufere anti kati chenkubulira chichi nozo bujulizi mbulina ne bwanso winga mu koti one toyinza kwe itali recruiting agency ngatonda ga certificate ya Ministry of Labor oba mufere yes, cause Ministry of Labor ye regulating ama company agatwala abantu ebwe. One, oh yes, before ne munala ni kuruze era babajja bakwata. Ankubulira amateeka malambulule bulungi. Tokirizibwa ku advertising muntu yenna nga tolabye license. Emirimu gye mulanga gyagaba Ministry of Gender ye approving. Okimanyite kikirizibwa. Ama company olaba agali legit. Tekera bukezi ne kuwa kalango nti kalange ngate kulaze barua inti emirimu gino giri approved by Ministry of Labor okay. Mweje mulangala ni kuruze ja musajja wa mwani aja approved license je togerako ye mungeri wali wagulu iyo license je togerako ye mungeri yo ani chenkubulira ene yang organization oshitegede bulungi era bora nti nze we banku biriza abantu ngamba koola okubayisa makuba machi amatufu okera bidde eh nze wali osanze ko kuchisaini ntwala mwana bweru oshitegede bulungi nti wali wa makuba amatufu government ge wali wo rukusa ge tuino okukola chi okuyita nemba de manyi bana abantu mbutufu ebayamba ko banyina fufune emili ati nkugambye bani abunga mukalune kati one omuntu yenna kugamba nti mpereza sente ku internet mpereza kino kati werete ne family yo yenyini temumanyi olwalero singa omuntu anafiire Dubai gwalani kuruzi na SB4 ngabo ba mukaluneetiza nalero be bamutwala family enaatandikira wa ne president omani onabadde sewe nkole nyama erwa ngova buvi Saudi no die Dubai nga tutuse mu Uganda ekintu ekiyamba abantu tekiriyo tekiriyo ekyo eroli wotandikira okulaba nti ono mufere kyovola abagenda bajja mu biyumba nga babazza mu biyumba lwaki oyinza otya okungamba nti omuntu ajje kumukufunidde omulimu nga tokoze na interview gwe woi nago oyinza okukozesa nga tosengejja mbujangu nkuze eno byaki yali baagala kubali akosente namba esinge y'abaana be bakoze ebyo bavudde Saudi mu nyumba oba mu Omani oba wane babaze Dubai ne badda mbiyumba bajja kuvaayo banjulire bwe baba kimanyi ne kati ensonga eno ndaba obuzibu oba bakuteekebwa ku kampani so si kubano ati kanti nkubulire tedi katika nkubulire kino mbayamba buyambi ala ni kuruzi ne munne bonna baleeta ono muyaye nze nkubulira enkyo mwana wabendi bwana afuna obuzibu ebweru oyinza kumbulira ala nali kuruzo ya nakola atya olw'okuba oli yakuwadde ka visa ne ka tiketi bitamalawo ne akatamalawo na milioni bili ogende Dubai ekyo tekimufuula katonda
Sitani bwakole chibita chifuka katonda atenze mfuka ne katonda omubi yasigaza na sitani mulungi lwacho muto mugerageranya ku sitani kati kati chenkubulira oli human trafficker mu akukusa bantu atubulire linya lya company ye wano badiita batya naye omuntu atusa mu bed space nalaga abana ngereje basula ngo goita omufere kati deni kugenda mu bed space sechi nze bwengenda mu dwaliro wano nti bwana webate webajanja bibwamfuka musawo egiyesa ina kukola chi nze njagala bameyo oyo musajja wamwe aveya je wano kugulawo ndi agamenti ntwala bakozi bweyo olabo batasibire kitalia olabo batasibire kitalia aveya je wano kugulawo ndi ntwala bantu bweyo yali akoze ko interview ku TV yona lwacho no musajja abadde we banga lyonna kazi ne nsonga temuzogera ati kandi nkubuze abadde yonga yekwesa yagala kuchifula lejiti yes olokuba yakutte bano bambi abali green tibate girebye baliko uyes alani kuruzi nesi bifo baba kutte bagenda kubateeka mu kintu kigenda okusiranya obulamu bwa mwe nesi yeye ka bebabadde balaba andi kumbuli labo nabo nabalanza basajja bano baba siranyiza batya omwana wabendi alifire ebweru ngomuntu oya mututte omuntu yenna asobola okubeera ebweru ngali bulungi nayo lunaku lwafa bwaba afudde kyo bafudde ki olulwotandikira okulaba nga bakwata buli eyamutwala etteeka liragira nti bw'olanga kampani etali mu mateeka nga gavumenti ya Uganda tegiwangako olukusa kutwala bantu emyaka 10 towoza wadde ngoliri kitali basi banyene kampani bagwalanze gwalanze ani yakuwa olukusa okulanga bye tutakkiriza nga gavumenti ya Uganda okubiriza bana Uganda kujiyita ninawe mwenyini okimanyi bulungi nti mukalu neti za nalero bw'aba alirejiti ajje wano government emwera license tebasi gabira mwerere manyiti singa mukalune tabadde teziriwo bade mayi singa mukalune tabadde muferi yali bade talabika na chifana nyi ati kati kangumulire e chifana nyi chilabika lwachi tajja wano Uganda bameka abantu bienga tuba manyi bali Dubai nenga wo mukwate koza mateka ga wano ga ukana na ageri okay ishitegera bulungi family zigendo kubocha gwala ni kuruzi nesi bifongo mwana wabo abona abone ebweru omuferi wa motobai naje bamujja yes Neba na abantu tetuba komerera nnyo kulaga nti bibali mu nsobi. Obera otya munnamawulire n'olanga ekintu ekitali ekita approving bwa. Ostegera. Iyo alikakasiza. Ekimwagala okulwana temugenda kisobola kubanga government erwana kutereza. Mwe mulwana makampani ne mwera bidde nti government ya Uganda erwana kutereza leba omuntu agende ebweru nenga ne family ye inawo ayinza okutandikira nga afunye obuzibu. Mukaunete abadde alwana makampani. Kati balwana makampani nawulidde oli bakwata n'oli malaya mbono company ya Moleto. Yes, bifa inza okumbulira company kye yatwala malaya ye Dubai. Ushegera waliwo company ya mtu wale Dubai kulo kwa mara yes before mkwano go yes never wabye omuntu lokuba kuwadde akutadde etoke mukamwa muganda wange kino che mwayingide kigenda sanya obulamu bwa mmwe omuntu ajja kufunira obuzibu ebweru family yezinge wakao kubanga omusajja bajja kukubuza koza omuntu bwaba mazofunira obuzibu ebweru fe byetubera muwana abufaba bakwata Ngogendo kuli nanze nali connect ya miaka 10 connecting otya ku muntu atali mutufu. Ne baje tibo batwalira. Yes, okolo bw agent ku muntu yenda musango bwa batali legit. Ne kati. Mwagala yingira mu business ya kutwala abantu bweru muno nyama company agali legit agawe bwo lukusa kutwala abantu ebweru. Omuntu chogamba yali badde mulabu funa agamba president eno njirange. Yaha ojo nebuzeko. Naye omuntu omulanze enkola yeyeno mpereza sente mpereza medical yo mpereza kino otwala abantu ba trainees government ya Uganda ya setting that system. Batwala na abana abataba tanetu kagochimenti abantu ogende bweru baina kutandikira ku miaka 2 mugumu mukalu ne jatubulira agoberera mateka agoberera galu nolo de babera bavudde bweru bagenda kuba kuba munda katika kati singa kiri bwe kitonga bochogera lwachi government ya UAE yali temukwata nga andi katika nkumulire government ya UAE inawo yali ku government yatwala abantu bweru uwa atulage employment bwe bati batambulira ku visit visa yes visit visa kitogeza kuchala Batu walaba na ku visit visa tebazi chusa na zichusa omuntu nategerera miyaka 2 nga ali mu university waliwo abantu abadde basala ebigambo mbusende zabadde ajja kubana tezika wansi wabo kadde bubiri atenga ndaba wano mugamba okutwala abantu obweru bwerero kola nga maidi kati gojje uti omuntu obukadde bubiri nga nomuwala bwakoze ekyo ko kuyamba ekyo kitufu okutwala maidi alina kuteeka mitwalo 5 ja medical emeka 5 ja medical ngojja ko omuntu mitwalo milioni 2
Babadde passport company ziba babadde abamu tebagenda mbiyumba ngabagenda kola bwa waiter ne minimu ngabavukola wo bwa waiter nze njagala bawa task yeji kumalaya wabo gwe bajjayo bambulira akola mulimo ki era milioni 5 ze bagamba kumuwa zafuna president omuchala ne bwaba yetu ndatayiza kuweza milioni 5 mweza wa Dubai nze nkubulira tokamba betu na oyo muchala ne bwaba yetu ndatayiza kuweza milioni 5 mweza ata sibatimanyi ne chabamu kamwake ngalaga nti mbutufu senda akoze na buli chimayi na katika je basaje babalira senda meke Dubai dira mu 10 dira mu meka ata zili senda meka yes yatu lagatu proving akola senda meka ayuza kuweza milioni 5 mwezi kati president sinalaba mukubungamya mu byoyogera lungamya abantu abo njagala kukubiriza bana Uganda butakoberera bya bafere bano oshitegera bulungi bana abalenzi bo bakutomo gati gwabwe nze nchimanyi mu mwaka ogu mujja kugusesema muzeyo nebyamwe oshitegera bulungi baba baba limbye limbye ndi abantu bagenda bweru mu nkole ekyo kino kimwakutte kifuera mu kiduke oshitegera mwakutte kifu just imagine omuntu wabendi afunye obuzimu ne amanyiti gwezi before balani kuruzi gwe yatwala omuntu oli mukalu ne yabereri na wano nafunye information in detail nyawo oshitegera omuntu bwabafunide bweru obuzibu mtu gama nti omuntu oyo yaita mu company ki mwagala kulwana makampani gatwala abantu bweru naye mbabulira no tawe mwaingide te mujja kulusobola kuba mulwana na government bogamba lwana makampani chogamba eyagala sigala oyo ka andi katika nkubulire kuba nabalabye ala ni yavuderi na gamba mbu wano mwali mugamba makampani gababonya abonya ne tuleto omuntu owaffe ekisoka balaze nti bakola no mufere ekyo kubiri tujja kubako atatu babuze la isisi ya mukizo mufere kwa tuna kakasa wanu gwe buli lokiriza ndio twala abantu abino ngato provinga la isisi yo kuva ministry of labor oli mufere obanzu winga zuwe tulinde ko chikakasa wanu gwe mbulira la isisi ye Iye yenyini ya chogede nze Uganda sina yo office. So chewa na abana baba ntu. Ngato ina o company. Nga ina website. Omukaza averi ya busoga. Omwana ya agenda bweru. Website ya jimanyi. Kuba ntu beba kabine bweru. Ngo nga manjo tuwa labana bweru. Na iwa note wali yako. Emisoso jona mtu jaita muwanu. Yonaba ajibu usati. Kuba tu inza kutuwa la mtu bweru. Nga nega vumente mainti guwa mtu te. Gwalifi ilayo. Nembu tufu otunulida boti. Teri company wa netwala muntu bwe nga tebulwanga yo muntu abona abonera yo jibali ababona abona makampani bacho no ye olwafunye yo ma complaining ale tukira mu ani kugambye stali yo mu eliyo ne be yabanga tebasobola kuvayo walu abali bakutukira ati wano chindu cha mchaba zitowerede mu wiki eji kati bwe china amale myaka ebiri jibadde jiweze basajja batunala byala ni akoze dabaye basajja banage ne mutuko kokoga mu wiki biri temulandyo muri mugubazi towerede kino che mwakutte chocha katwe munawera myaka ebiri ala ndavuke magumba ani kubulira buli lwolanga ebintu ebitali legit bino byofuna ate bandi be basoso kulanga bujangolanga kampani zo waliwe yali avudde yo kukoza Tewe yongera kukecha na yaba saje kintu chabazi towere de balanga omubere we Dubai okitegera bulungi mwagala kulwana makampani na ye mumanye nnyo nti kya makulu omuntu okuyita mu kampani olwalero omuntu oyo abantu abakolera online batambula ebwe ne temumanya agenda ze kubanga ye mutufu nnyo gambo omuntu ye nanti nze tompanga ko mwana oku kumutu alabu ebwe ekyokubiri wademe no kuba sente zo zobo muwereza kuba baziwereza ku mobile money tebama ina ni kwe baziwereza ushitegera wademe kugamba ndi ze sente zo sizifunanga kwa te waziwani ushitegera ne aina ku tekniki je mukozesa mmwe na mwana tekniki ti ye receiving ira baba era we chaba dotukira dala ku boss atikati chengubulire otukira dala ku boss wagambia makampani gatu wala abantu ebwero ne babona abona ono bwa baba twala ya ina ya abantu be baba wa specific nga sipa warabu ba wabe ba walabu na makampani gaba wa walabu ekitegeza ba makampani ba gaba bonyamo nyama kampani wali wode ko kampani ya Uganda nge tuto omuntu webweru ne musanga mu chiyumba ne mukubira emboko ekigeza ba bonyabo nyaba ki ba walabu nawe bo kukuso kujano kutwale webweru abagenda okubabo nyabo nyaba ki ba walabu njagala tugende ababete babone bona genda ba walabu takukusa bantu akugamba wobo ina visa tiketi buli chimuno weru wetwa yes. Asawa bakukusiza yi nkulage message
Kukai bino mamuke ndo kubi ingira munga fetu wabi nonyeleza akoda. Hakugama antivize furu mamuna kukumi. Ten working day. Echendo chino wachimanya banga chema vega president. Huh? Nzeta chimanya daba ferebe Dubai kwa nangenda ambarondo ulampola. Wabado likuba vubu kawe Yerusa. Mm. Chino wabado tunachi ingira munga. Abo nabaso kadane mba kugamba daba tuwalilaba wala kuvisiti visa. Ochitegera bulungi. Chiso kate vaziri newing. Omuntu ogenda visiti visa yo neguwa funganawe mwenyini tomanyi. Goro oza ulie yokora mchiyomba. Bage ndo kutegera ntibali mwava stenga limi yake vili. Sente mekaza agenda. Kati omuntu yena yena ngabo choke denga ya waya kasente ki olinga mutisa ntikagenda fira andi kati nkubulire era wali wabanja baze mwini boxi yange nze totagalo kulekango yagala nkuvume bigundi ye president andi nkubulira bacha kumba mwebe byekisiru mbompereza sente bweru nkutwale kugana makampani agalinga ebijanjalo omuntu oyino muyamba kuba gwe president andi nkubulira abo bali wobe sita kya malabudde mwabaduma monyi ba mulimu abantu abefura desperate okoze sente zo litakutwalira bwerere ngaba kutwala mu nkole iyo neso okoterezemu toyinza vuma muntu ali ku cheyo andi nkubulira nze njagala nya abantu company weziri gwe nawe kirowoze mu ona ngama ndingenda kufuna mulimu gwa 15 naso machi Nkumi tano zimanyi okufuna milioni tano. Ozimanyi. Ne wali abazifune take ne kata. Nga bakola chi. Basawo n'emirala. Kati gwe wasoma obusawo gwe batwala mu ntwala eyo. Twagala tujjemu abantu. Embeera eyo y'okubeera mu ndowooza y'obuddu. Nga bali abategerera mutegerere. Olw'okuba yayagala salale we nti salale bwati. Alowooza omulimu ajja gufuna. Bawala bangi be bajje mu mayumba ne bamujja eno ne bajje Uganda ne babalimba emirimu batuuke Dubai ne babazza mu biyumba. Njagala tutangazemu ku kino. Tekisoboka muntu okuva Saudi ng'agenda Dubai. Kati ate ka nkubuulire kino. Waliwo kye bayita company to company policy. Okay. Okimanyiiko ekyo? Golooza yateeka wano li ku routing agency mu siru. Oyo mukalune kyayinza okumbuulira nti UAA gaba, gaba employment. Yatulageyo employment gy'alina. Waliwo kye bayita company to company policy. Kye kyazi setting sawo wano. Kampani za Uganda okuziraba wano. Tuloza ndi ziliwo mu nsobi. Ekitegeeza bino bito bingiro inano soma ebitabo. Oinano soma ebitabo toveri. Nga bano ba bloga ba olwalero. Iye. President wasoma emyaka emeka. Yezu nina lo nasoma mateka. Yenda kwero DC. Kwa kensonga zo gela kwa muzeka kasa. Ye. Bwengu gati wana abana. Omugati guaba lakide. Ate kugenda kubatuga. Kwa unama muakoze muwiki bili. Tebana kuga. Buno kugenda kubatuga. Na ulido liaga mazema akadama kamba veko. Badova wachi. Zema akadama ngeenda bavako. Sema kankubuze. Bakadama badova wachi. Kale baveko tulabova tebavere u. Bakadama vivako. Wadu wubu wadio posti nze ku YouTube uyo. Sende zivamu no zimuwa. Ushitegera burundi so bota veri kusindikira ku bantu binyondi bakadama ngenda bave ko kale bave ko bagwa babe goli embassy otandise okumenya ndagano je twatandike kale obaddo otandise nzikakanye nzikakanye kubanga ate osuka wa uchinsobera awo bogunjula ate muli mwe mputunge sana wambuya kubanga nawe bintu byetu sobolo kwetegereza nola mukadde kano daladala kumbera je tumanye bwalabo teri yo kabaka wayo te ebizibu ebiri ebiwalabu olaba biremerera embase okitegeera bulungi embase ya Uganda mu nsi eyo ng'okwata omwana w'abendi nga bamukukusa mu mbeera eyo famire onagigamba ki naye bano si be bakukusa president si be bakukusa bakola ki omanyi kye bayita okukusa omuntu omuntu omuyisa n'omudirekiti ngakati nga toli kampani gwe kwe kuvaayo n'osinzira gy'osinzidde ninfunira abantu emirimu ebweru nga wano tetumanyi license namba ya kampani okuva mu Ministry of Gender. Teribalwana mu cabinet. Teriyo ba mu Rwanda ye Rwanda taline jiti. Anti wageze no government bano bali ku chikendera kisula kampani zitwala abantu. Ateche batasobola. Oba muri mu kweru anako. Ate batasobola. Ala ni guno mu kino che mwayingide kimusanze yo bafe. Ye. Kino che bayingide koze buli rwovayo kine kintu tuchije wala. Leba abantu gende bweru basoka mwabo bafere. Ne family abana we bafuna ebizibu ebwe. Family zikuteeka ko pressure genda kiraba. Okitegeera kati internet iyo kai yao kabateeka ko pressure nayo laba bakoze. Nayo omuntu kali vayo na akukwata matai na akutwala ku police nti gwe yalango mu ferono. Mtu we sente za fero joka kasensi. Omuntu yenna bwe muba muri ba professional journalist. Nga dalokola ne ku TV.
waliwo kampani gye mukubira akalamu nga tebulipresentinze namba yayo kuva mu gavumenti olwaleero obulamu bw'abantu oyinza okubussa mu ngalo z'omuntu ali e Dubai nga tali wano nga n'amateeka tegamukkiriza kutwala muntu bweru ng'akulimba nti alina kampani e Dubai naye nga teri kampani ekkirizibwa kuggulwawo muntu atali munnansi singa bwina anaavaayo nga biraga nti bano abakyala bavuddeyo bapange ebigambo gena bimira si, wano nzano situnuulira na bapange kuba kintu kiri jeno sinagambako nti yabyono nze nkugamba omuntu yenna eyerimbika mu ky'okutwala abantu ebweru nga Ministry of Labour temutwanjuliranga abeera mufere gwensuwi ng'ompera yisinsiyo kubanga njagala nabba kuba mu kkooti okulanga ebintu ebitali bituufu mutubuulire gye mirimu gye mugamba gye mulanga basajja bo gye balina ani agiverifayinga fe kampani okukolagana nayo wano Uganda tumala kutunuulira emirimu gy'ogamba gy'olina gy'oyagala okuwa abantu baffe be tunaakuwa Ministry of Labour yajja apuluuvinze bwina alaga nti omwami yabadde atandise okutwala bakiraya nti bamakampani ganamalala tewaliyo kiraya nti gwayinza kutwala enzi tekyali nsiru bwetyo era gwe bw'oweereza ssente zo ku mobile money be babaweereza bakugulira kivisi visa ogenda osiraanira e Dubai obwongo bwo bwe bwetutunuulira netugambaabadde agitwala terina audiensi gyatwale yani abaana ate tebakyagenda Saudi Oman Jordan nga kati bettanidde mu calnet kubatwala Dubai terina gyagwatwala Dubai visiting visa Dubai gab employment oyo mukalumen nze kankubulire kankubulire mukalumen yave yandage visiting visa andage employment Dubai zegaba bana mekuudisa abantu bine bintu tubimanyi fokusirika twagala kulaba abantu bano gye bagwa na kintu kyabo okitegeera njagala kulaba gye bagwa nakyo ate bajja bakwata abantu bagala kukyusa bave Saudi badde Dubai bantu bangi nnyo abagenda okukyusa bameka bana bameka abazze wano ne tubakyusiza naye ng'okyusa mu pulaani entuufu waliwo protocol ve bweru jangu kiri okimaze fine jangu wano jawukole interview teriyo mulimu gwonna gw'oyinza gendako bweru nga tokoze interview yagimala dogenda tosobola tosobola kampani zirina polisi na wane Uganda okulekanga guli bagukuwa lwakuba nti eizo mwana wa okugamba nti nno tebalina branch Uganda bali bewala bafera abayinza obafera e Uganda olenza okwefula mu kalone ti andi kankubulire oŋŋamba otya nti tolina kampani mu nsi yo gy'ozaalwamu ogiyina mbuguliro ate gitakkirizibwa nkugambye amateeka ga UAE tegakkiriza muntu yenna atali munnansi kuwoninga kampani yonna kebeere ng'etunda niigeena ezo kampani zaabwe zinoonyerezeeko nja kukulaga gye ziva ensonga eno egenda kuggwa bweti tukiveeko nze nkubiriza bannayuganda kuba abafere bakyali bangi ate era bakyalangibwa abantu abatasooka kulowooza bangi gwe beera mwegendereza nga tonnasituka kwesiga muntu yenna bw'onaafunira ebuzibu ebweru famire ye yina weetandikira ogenda mu kkooti kyekyagala okutwala mu kkooti anti one batubuulira abakulu bano abalanga emirimu gino ani agiverifayi nze batubuulire ddala kuba twagala tusabe kkooti etuyamba abakulu bano ebatuweera ekiragiro basooke kukeberebwa mitwe nti ddala gwe ddala nga tonnalanga muntu yenna tosoose kufumiitiriza omuntu ono bw'anaafunira obuzibu ebweru famire naye egula etiketi emulumba e Dubai naye mbadde manyi omuntu omulamu n'ebikola biraga nti ati kati omuntu we twagalira okumukebera omutwe gw'otandika otya okulanga omuntu nga na wano talina kampani yakugamba waawano kuba wano abantu bafuna ebizibu ebweru naye bw'anaaba afunye ebizibu ebweru omuwala bamututte ng'amututte amutwalidde ku onulayini famire yeetandikire wa naye egula etiketi egende e Dubai olw'okuba gwe baakugulira ka tiketi ne bakutwalayo ku bwereere kambuuze ekibuuzo Alan Kuruzi ne SBF baganda bange naye tuveeyo nkubuulira nti be baakireese tubadde tetumumanyi nti omuntu bw'anaaba afunye obuzibu ebweru kale mukalunaiti amututte namwe mukimanyi bulungi talina wano kampani takkirizibwa na kutwala bantu abawa visiting visa zaatali newing na kuli newing omuntu n'atuuka myaka ebiri nga visiting visa expiring kuba visiting visa kitegeeza kukyala bweru sigenda mukola omuntu bw'abanga abadde kino ekintu akikoledde emyaka nga tewavaayo akomplaining nga amenyedde amateeka emyaka tewanavaayo akomplaining nga tunoonye vidiyo zaabo tunoonye SBF jo bye yayogedde
Yeah, to walk out of Navaya complaining. Tabanafuna Quemo Bunyakoka, Kuvamo public. Omoto, Yatandisaga, Banga Fetuosa, into yo, go water receiving, not Yarazenti. One of way. I'm going to go to Dubai. Valentine's or chance and Ganyo and Unga winning a single send a make his own Kokumara moves on to Alad Dubai to visit Visa Smeko Chala Dubai and Koko get a bit of mini. Whoever of Fubuka be two for Babi Mani. Toyins a Kukera, Nchano Langamo, Tatina office, you one. Abana Bayu, Bana Baba and to Webafunido was the Webuata and the Kerewa. Toyins a Kera and Chano publishing a moot, Unga Minister of Gender, Temukirizanga Koku to Alabakozi, Atulagera is since in Ambaye. Gumogamant your leader Jit. Tulagi kampani yo wano kugula hundi. Bobe mili mojirina, nesento zirina. Duachi toja wano nukugula o kampani. Kuma mateka teka kula gina kutuwa la muntu yenabwe. Nzenganesi wako muntu watu. Katichenebu uza. Omuntu okulanga kampani tuwala omuntu yewe. Ano nye namba yo. Asoka nebu uze koze presidenti. Yeah. Bobeka. Nsokenji muyi size munda bedala ntufu. Iyo wama tibi bankubira nyo wama mwebali. Ndi wama ono chitufu. Kwazi complain hizo nazi tokila watu. Ati awandu sende tebagala kuwa. Eh? Uwekala saba. Uwekala sende. Sakala sende. Consultation ya abwerele. Iyo olineba zankera. Muganda wange wanyamba na ringenda kulanga mufere. Iyo. Wani wane zote suwa kakudonya zaku na mkabu gambe tuta wana. Iyo. Nse nja kubuli na retuna damo kumeeting. Ndo mwana ya mpande na enda mga recording ya kavideo. Iyo. Yanga wane zite bacha azi sula mwenye nyumba. Baliwa. Iyo. Bali has a company of it. But it would look at a money. Never get what you have in the hour. You mean it a much talk, rather than much hour. You mean it a much talk on what you have from a nyumba. What you have from a manageable aniki as from where? Back and Okulanga and Robert in the economy too. Kwa temu manya agenda za muntu ono. Aja kutwala omuntu wabendi afuna obuzibu ebwe. Nekati abaana banene abantu alibo mwami oyo. Bo ne bafuna ebyengera. Tola abantu olinga za. Abo bonna bapange, ze nkubulira. Batulage malaya gwe balanga akola mulimu kyo olwaleero. Ataka bulenda njagala bulenda oveyo njasi za abantu wabo. Bulenda, vayo ya mbe guanga. Bafereba kukoze saa, nebalo wole zabuli omuye nanti yoyine, ntibakufuni domulimu, tuveyo, tuyambo, tase generation yotubuli lokola mulimu chobu debo no. Bulenda mkwano guangira jakuvayo. Mkwano gu? Hii. Luwachi kwetu wa mfuni na mulimu. Ya, ulipula udimala ya mfuni na mulimu cha soo ula kola mulimu cha. Nade wa mfuni? Nse sirimba mtu. Katibulenda malaya mfuni na mulimu cha. Ngalobu na niye cha soo ula cha kwe gata. Yata mfuni na mulimu cha ya soo machi. Mwana kikulimba limba bantu. Oshitakila mburu kubaa inasende buli mulimu kusoka. Sende zikolo mulimu. Wa ingile chumba cha chinzo kubao. Andi kuketa chisobola. Tiba kati miyumba te ya bidabanga. Uyiza no kulaba nga story yentu ufu ya gena mchiyumba na duka yo ye na damu bidala. Bia sobola. Ngaruwa chumusi. Ye, katibulenda ngamende mufuni lo mulimu kwa milioni. Agenda kola chimosa wo. UAE ya bafuno mulimu kwa milioni tano wa manyi. Mwana kikulimba limba bantu. Nebubozi ina meka. Ne mbuza nange. Gwogenda kukola mulimu chingo, nende wakuwasa office toni za kuandika wa the paperwork. Aba ntumubaburi le chintu wa chitufu, mwereke kubaji yako senti. Kati ya busungu wina kwa niyo mtufu? Bano bafema no. Ni hata sina busungu wana. Mwa, muna busungu. Ah, tuwa kanyi zanga tutaandika. Kutensonga zutu zituwale mpola pola nga ogu. Kweka moteleza mu wasobye. Na ya tenda bidadamu. Mulimu wa mputunge sana we mbuya. Na yo mtu wa mkuru. Kumulembe guno kulange kampani etali wano Uganda bajjo kubatuwala emisinda kanzira okusaidia abantu bachi lwachi tobawa mukisa kusembayo aba bagalo tasi nga bajja mu inbox nota bavuma bo banukula no bayani andika nkubulire sinda kwenavumye wagambe ogenda bavuma andika tikankubulire
Baba mba kubie, dada nenga baku baba tiange bitu mino, tu sivye bitu vyo gira. Mm. Chechi kusindi sa sende, wane Uganda, batu mba naba bingo sindi ka sende kumoba ilo mani. Sema mkuru wa bagamba sindi ka sende. Oyo, sindi ka sende, atazi funadia. Kuge intelligence emulieti. Emulieti. Intelligence vawa. E yafo ye njimi, mm. Emulieti, emulieti, mm. Emulieti. Mm. Nkubuli, natumula kukatona, kukira vu. Onamala kone nsonga za koti. Yeah? Unama kwa nesonga za koti. Atatu wali buzibuze balo ya wangebali rende. Mbasa surabali ya makoti. Tebaga buchaga vera kumisumari. Mm. Tebaga golola anga kukunko lida mirimujo. Mm. Na jangolo obayamba gara nge gane nelo society. Mwati tofuna meeting. Mm. No mwami hoyo ni mwogera muko kusimu. Andi geche ya andi sose ye na ajifuna nafe community. Mm. Ngatani nalanga bintu vya bitalile jete. Okay. Ushitekera. Mm. Ama teka we galiba na bantu mubati ila kwerere. Mm. Omufere mugendi mufere gundi otugafuni la abantu emirimu ebweru bana Uganda mm. Government ya Uganda ya kuo rukusa fetulagera isinsi namba yo bine bigambo bibyonga gwe nganze nze njagala mukalu neti mm. Atugambe nti Ministry of Labor company ye yajuo rukusa license namba yeno banka garanti yino na buli kimucho na kubanga ne Ministry of Labor tekuwa rukusa ngato ina osalwa kubulira atatu alaba na Uganda rwaki tatu alaba aba nansi aba Emirates rwaki tatu alaba na Dubai eh ushitegere gumubuga mba kintu chonna konsandi bana Uganda bafunira milimu bweru olimo na Uganda passport yo ina ya Uganda jangu wano ku ground government ekuwa olukusa oro tugando ku respecting na ye chitali echo za kuvuga singo mwami wadda mu Uganda ngo government ate okudda che china abao kandi kati nkubulira de Mm. Adi. Esobola kuvuga? Adi. Yeah? Adi kubulira de. Yeah. Bantu bali ku internet bagamba watwale nankani zaabwe ngoda Uganda. Tukana funa ya abantu abakwanukula nga bakugamba ndi kyoli ko kicha. Che kinaddako. Adi nkugambye era abantu munna ibuli muze nende gera ya njauli. Rojja kubawulira. Mm. Nga baba babbi. Eh. Yeah. Ninabe nakula bulira abetta ko ruvanyuma wali. Mm. Wali wovukana yalinga ko ku internet. Mm. Nga bamuita Shafiki. Sema ikila simone, tawamuli lako. Bubatu wafuna mukisa muli na nabala kula. Mm. Nema gamba bana Uganda. Mugenze weru mukozo obusente wamu. Mm. Wekula kula nyingo mtu. Mm. Bada mukuzi wa mvubu kukukakana. Mm. Nga baba kubye milioni chikumi nsambu. Eh? Ali Dubai ya dukana kuno ya teo kumutu kumuku atajeki. Mm? Baje wanu, nibaje wanu kuofise. Nima gani naba gamba, nga muda mukumvuma. Mm. Abobo na abafu mye ku internet bibi ne bibi biba facing. Mm. Urwale don nasirika babo na abona na gasango gabwe. Era buli ajjawano mm. na mugamba buli ajjawano agendera ku police bagenda ku police. Zijukira boyogera ku songa anti teri muntu aso asala kuva Saudi kudda Dubai. Mm. Ensonge yo. Basala. Mm. Basala. Mm. Basala ne bave Saudi ne bade Dubai. Mu bagamba inasoka kudda waneno. Mu mateka matufu. Okay. Kolekiziti ko maweka mm. jango ko lenda. Ndobo zero singo bede tuogerera mu. Mm. Singa chindu chinyu machino. Eh, hata mana ninabe njogera na boneka. Gari aga pumuka geta aga kurekani na. Ndega somoka. Katolwe de ndobo zili kuwemirembe. Eh, kati munange. Mm. Bana bachala bagalo kuchuse emiri. Mm. Va kucheyo ko mawa no. Mm. Bo ko mawa no. Mm. Kenda mu company yo nate wali buzibu. Je tuba tukoze socks. Ushitegede burundi mm. kola interview ku minimu de ba balance. Mm-hmm. Bwe bakuselectinga bakuwe visa ugende bwe. Mm-hmm. Niko ne mitufu. Mm. Ngane bwo bando tuse yo nofuna obuzibu nofa mm. katonda kuitide yo rwadde family ye inawe itandikira. Mm. Wano wali wakubibwa mu court government gwe kwatako ne bakulirira naye bitali ebi. Mm. Muna yoja kufuna obuzibu. Ndiyo kwa sezo kusibula. Iii. Ndiyo chuma nitali kunyumira. Eee. Ndiyo ya risana ngu kangavula. Eee. Eee. President chene nukola. Eee. Iii. Nenga, abadi simye, muli simye. Mm. Yo president wa mwababuli deko. O sibuli. Yes. Kati ya kalu itamakuba matufa kula. Aja kunku bila ku 075. Mm. 798. 6069. Jangu tugezeko. Tulabenti ofuno umulimu ebweru. A commenti ngobuchamu mgambo te? Oyo, yuchidja kutu kako jia kukaa. Nse nkukoli mide. Nkukoli mide. Na ye, kale, webitu webili.